President wange Mwami Abitex. Ayasiwuse mpisa. Nakola navuganya Vice President we. Atena tayagaliza muyimbi omuto gubaita palaso omuto wafe. Tubera ne buzibu fena na bayimbi. Na atete si kirungi kukuma muliro mu bayimbi ngo yagala balwane nti okolesho. Kuba kiyakoze agamba nti jo mwana omutaja kuvaayo ajja kubeka million big eye. Akubeka million MP kamilioni amukube wanamalo mukuba alange show nti bakubye big eye. So kwe kinabagambye nti tuteka sente tukuma omuliro mu bana abaana okusibuka empisa. Atenga twakola federation y'abayimbi ekulemberwa Mwami Kenzo Musuza ne federation y'aba Nakatemba mwendi vice president atene palaso mwali vice president side yeri ne Shiba. So twabikola kutereza bino obuvuyo ezalawe nokwagala okuvuganya okutalina makulu. Naye amateeka ku Abitex yakoze amateeka tugaina naye waliwo abantu abatondebwa nga balina kola rose. So yanoonyeza rose agenda gikola. Zenda gola botia. Gwe mukola bakola botia mwe mulaba mutya. Kubanga omuge amae. Nze singa mbade nchali na singa nino obuyinza mbade just Abitex nga mukuru wange mbade nja kusaba omuntu amusinga ko obukuru amugalamize bamukube kiboko musanvu. Bamugambe yiga okugoberera amateeka gokoze eki? Okugoberera amateeka go goteseo. Yes? So it chibi nti ali mukola byakola. Ade chibi nze nchikakasa kusinzira ku byo byokwerinda. Bagamba ye yawa abaana ba Allen Skin sente 55. Bana bali 40. 55 no musokoto gwenjaye. Bagende bonone raso za palaso. Mukusoka nalindo za palasa nimba. Paka bajuwe yavudeyo na ngamba. Ne bala moyino lugambo. Ngenda kugamba chama kino naye atero genda choga. Ne mugamba nze tisikweka. Ze njogera mazima. Mwami bajone yanza kumbulira era njja kumutegeeza nti wawaba yaye sente bakube palaso ofune feva okolesho ya Allen Skin. Allen Skin is a young man muvubuka muto munange muto wange era nandibadde njagala muwagire era we nabanga nzijuze rugogo abana babafikide ku mulyango sawa 12 sawa emu njja kubatwala njja kubaterawo bus ebatwale ku Freedom City nange we mba mazokole rugogo nibadde njagala ndabeko ku share Allen Skin. Kala kusoka okwebaza omwoyo gw'omugenzi Kato ng'akyali mulamu ayasembye yokola promotion ya show yange ne palaso ayagambye nti ye tagenda mbanyu banjaye yagenda genda mu show ya ba gentleman yagambye nti abantu abategeera nabirabye ku BTM ne ku TV za mwendala nti abantu abategeera bonna bagenda genda wa lugogo taina gagenda kumuyiriza njaye. So yoyokata yogera amazima gamanyi atenga abantu abalinga katobo nabajja kujja era tukoze enteekateeka ngambye palaso okuteekawo moment eyokujukira omwoyo gw'omugenzi Kato mu kivulu kya kyolokutaano otuna abantu li lugogo tujja kuzikiza ebyuma n'amataala okumala dakanga 10 okulaba nti tusabira omwoyo gw'omugenzi atenda okuteekawo ndowooza pipa oba kabo abantu buli muntu kyana asobola okuteekamu okuyambako kulumbe lwa mkwano gwaffe nga tumaliza katalekeka nga vice meeting Kato Lubwama tumufiridwa abadde munakatemba abadde comedian abadde muyimbi abadde promoter abadde media owner nga ina television. So nze atenga munabyamizanyo kubanga we twakolanga emipiira nga akola kaliso liso. So tusubiddwa omuntu omulungi ale tusubiddwa omuntu akkiriza mu bibi ebyebuwanga byabwe ebyekinnansi. So nsobola omugamba nti omusamize omuto nsobola obagamba nti omuyimbi abayimbi bano bwe mulaba bonna ba golden bonna ba eagles ba misaachi baani bonna bayitako mu mikono gya Kato Lubwama maneja wa yafula eagles okubeya amaanyi Mwami Kavuma Musa yatendekebwa Kato Lubwama. So wetudaye mabega kuba ndongo jetu ite ya band. He has a I know mukono ku industry ku ndongo ya band. Wetugenda mu studio mu theater ba Segawa ne Katone abe muchibi ne Mwami Senkubuge ne Benoni Chibuka ne muganda we omuganda uli omulalo omukungu wa Kabaka be batandika drama. Bananika drama wabwe ne Christopher Muchibi. Bananika drama wabwe mpola mpola
kati bonna walaba basula mu kigaga basula ku nsozi muntu wa ati nyo ate mudame lyenge bigambe byaze bigambe bantanzo mara weeks sina nze sina so nze siri wa chikache yes. Sina ndi mukungu bazi sina soma dame lye na yewe babanga yakole dame abechikache bajja kusalawo na olushiko lwa bataka ekikamu ava di okugoberera kya basaba December yao akubala mukubala munga kitalo kitalo nyo mkwano gafe marketing manager wa show ya fe ya palaso ndera kulanga kuyasembiyo kola kwa de kwa show ya fe ngagamba yagenda mu show ya palaso ya bategevu tagenda agenda mu show ya banyubanjaye era kugamba nze nsolo okwogera ku Katonga omuntu wabadde controversial omuyimbi promoter comedian munabya bufuzi so abadde nga buli kimu akikola kata abadde akola buli kyomanyi ku nsi ako balamu olwano okulwaleero zennaku z'omwezi ezimu small access we tulika content providers bonna baabo bali mu kugenda ate nga badde bamanyi mu industry kikulekawa ate kino kitegeeza omanyi ekisinga obukulu Katonda ya gaba ate yajjawo ate wajjawo aina engeri gy'aleetamu ebirala isima yafaana ku z'omwezi era ze zino so ziweze ennaku asatu kyanga afa nga kibi so mu nnaku asatu tujja kuba tufiirwa si kirungi kato y'omuntu gwemanya alumba era kuvuma enkyana ku era kuvuma encha aha kati ono nandi wade muitana mwandu na sina mwandu manyina manyina wo mugenzi kato gwembade mumbuza mu bikendeze kwa msoke mubuze kwa manyina zi eh abasoka buze kwa manyina zi msoke mubuze kwa manyina zi mama nga kitalo kitalo mmo muri ga kusanga ba ngafunye kumacha ngafunye kumacha ndio somba yoku waya mune kato lwama Buli lunaku. Tanga zensi tufiridwa muntu kikaji mama fina. Kuba batusajja wa manya eri industry n'ebintu bingi bize bikolebwa mukuru katuluwa. Katuluwa mabuli muntu abadde amanyi nga bwa mmanyi. Ya. Buli omu amukwata mu kitiki. Buli omu abadde amanyi nga bwa mumanyi. Kizibu nnyo. Kyoyinza okugamba abantu bafiiriddwa omuntu omulungi ennyo. Nti oba afiiriddwa omuntu omubi ennyo naye kato lwama buli muntu abadde amumanyi nga bw'amumanyi. Ng'obadde olina ky'omumanyiko, omulala abadde alina ky'amumanyiko. Kwegamba sisobola nze munnyonnyola okuggyako Katonda yasobola omunnyonnyola. Obulwadde bwajjaawo n'atuuka n'okutwalibwa ebweru n'atereezebwamu bambi Mukama n'amuwa second chance n'akomawo. Bwe yakomawo vidiyo ezimu ez'enjawulo zibadde zikolebwa, zibadde zikulaga nti ali mu ssaawa ye ali mu kulya akasente ke. Bw'oba okubamu akufaanana ne vidiyo ezimu z'obadde olaba ku Kato lwama. Osobola zituyuzaayuzizaamu otya okusinziira obulamu bwe? Nze Kato lwama nsobola omunyumyamu nti ye musajja abadde yakkiriza era ng'akola bimunyumira ng'akimanyi nti ssaawa yonna ajja kufa ssaawa yonna ajja kufa ye abadde atambulira era nga ayinza okukubira essimu n'agamba nti owaaye n'olwaliro wendi abadde amanyi ebimuluma abadde amanyi obulwadde bwe Kato lwama aludde n'obulwadde nga bumutawaanya naye nga yakkiriza manye ebiseera ebisinga abantu abamu tetukkiriza nti ekintu kize ssaawa yonna nsobola okuvaawo naye Kato lwama kyaliddeko kyasanyukiddeko kyekyo kikye akoze ebimunyumira omanyi omuntu bw'abeera n'akasente ke abeera mu bulamu bwe ng'ali stress free tugambe nti ekyokuva mu paramenti kina engeri gye kyamukosaamu nedda Kato lwama in fact ndowooza ndi omu ku baatwala Kato lwama mu paramenti ya twali tubinyumyanga ebyokusaaga nagane naye nange nsobola okuyingirako mu paalamenti ne mugamba osobola nali omu nekakasaako nali omu kwabo abampushinga naye oludde obulwadde bwe yali abulina era obulwadde aludde nabwo bwebanga bwe bumusa abadde musajja nga mulwadde naye paalamenti kwe kugigendamu yeeyubule
afune uka capital afune akasente akamubeza wera akafunye iyo abadde tali bubi ade musajja muyimbi era mukubera muyimbi music wa mindi wagenze bana bagenda muzanyira mugayimi yana family mu budde bunongo omuntu yakafa abantu beteme ebintu bingi mu nsimu n'abantu beteme ebintu bingi naye simanyo bintu byakwetema mukadde kano ne bwe kinaaba kisobose awali okuyimirira ku familia ya Kato LUBWAMA njja kuyimirirawo ne bamukulu bala mu balaba bano we bali industry bagiruddemu bagimanyi tetuka kasanti Kato LUBWAMA yinza okufa n'azikirira oba ebintu bye ne byononeka musabire afuna ekiwumulo ekyemirembe ateze majja kifuna yes ne kitangala ekyo yes manyi ajja kifuna yeah.